songa Uganda songa mbere kikira mutu so Uganda songa mbere abeba semwe bake Uganda songa mbere batagala mureke yo Uganda songa mbere. It is the final channel B in the know. Onako olwaleero katutandikire wano. General Eli Tumwine yakubye akayimba oba alina akayimba kaliko akatrending essaawa eno. Naye nga akayimba kansooke nkakuweemu okawulire. I would like to end by giving you my latest song, which is what I feel and I'm very happy to end with by saying Jabogera bogere Uganda songa mbere. Abogera bogere Uganda songa mbere. Abeba semwe bake Uganda songa mbere. Batagala mureke yo Uganda songa mbere. Abogera bogere Uganda songa mbere. Abakola tukole Uganda songa mbere. Songa Uganda songa mbere. Songa mbere kikira mutu. So Ugende maso tukore. Let's move forward. Let's move on for a better Uganda. God bless you and enjoy the new situation and maintain peace and stability. Thank you very much. Mubutu for Uganda esonga mbere. Abebaka mwebake Uganda esonga mbere. General Eli Tumwine agamba kayimba kano yakayimbye nga musanyufu oluvanyuma lw'okubeera nga security eyeggwanga oba obukuumaddembe bw'eggwanga obweraliikirivu bwonna obwaliwo mu biseera byakuba kampeyini n'okweraliikirira ki ekinaabawo ngo akalulu kawedde. Agamba amagye gawangula, security yawangula, eddembe weriri osobola olikozesa kyonna ky'oyagala kasi tobeera nga tomalaawo ddembe. General Eli Tumwine waliwo ka interview ke naguddeko kabadde yakoze kyali wange yakampeereza n'angamba kaako kaweeyo abana Uganda oba bali ku the final channel bakawulire kati kankabawe. Abogera bogere Uganda songa mbere. Abakola tukole Uganda songa mbere. Songa Uganda songa mbere. Songa mbere kikira mutu. Jeno jebaliko mbadde nsaba yo wano ka interview ku simu dakiika 2 sebo about your new song awaluwa ka video akatambula ng'oyimba mu sebo. Kakati abantu bakalabye ne bagamba Jeno nga musanyufu kiki? Ndi musanyufu kubanga eggwanga lindi mirembe. Ndi musanyufu kubanga abantu balina eddembe okukola kye baagala. Ndi musanyufu kubanga ebibadde byeraliikiriza abantu byonna kalulu biki kyekanaaleeta biwedde tugenda mu maaso era bulijjo awo kyenyinza nti aboogera aboogere Uganda songa mbere abakola tukole Uganda songa mbere batagala balekeyo Uganda songa mbere bogere Uganda songa mbere. Okwogera kungi nnyo naye okukola kutono abagala abantu bamala ebiseera bingi nnyo kwogera tebusi ne bogera ebitajja naye okukola bw'oba okukola ebyo byokwogera byogera bitono n'oleka essanyu lye ndina nti buli omu kati ebyobulumu biwedde tudde mu kukola tudde mu kugenda mu maaso kwala eggwanga lyaffe mu maaso. Ebiseera biri eby'emabega ennyimba zo zaafulumako ku naye kati obadde tokyafulumyayo ku nnyimba anti nze nazifulumya Oh, can you see our sunshine?
Yes, sir. I can tell you, live your dream and enjoy your life. Live your dream to prosperity. I'm not going to be able to do it. What would you say to Africa? What would you say to Africa? Tina, go for the Africa. If I was the king of Africa, I would build the power of Africa. I would raise the power of Africa. I will heal the soul of Africa. Tu imbira daranga general Eric Mwine na fo wafesi wa kweja jamia nyo buyimba bwafeto bokekereza ndoza esawa nkwe kukayimba era nkugambe nti nsaininga out olunako olwalero kubanga general Eric Mwine achigadde baba okubye luyimba general okubye luyimba the only singing general in the world ndoza general Eric Mwine. It is the final channel, be in the know. I'm out. Otoba nyona yo ya kuchikuba oja kuchikola kakasaba ya kweunya nanti chivachiroto chemba kugamba nti chula wange chiloto can come to reality cause tone nela you were granted the victory chula wange chiloto can come to reality cause tone nela you were granted the victory. Nakera kumachane dadi kakapira nakachanga nyera mugolo ne basoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Nyango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwatayo omubanda kati ali mu parliament atesa mbuza nyoyo obichakulanyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pesa idawo ye ya Rwanda wo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tuna katala wano muchibuga kesisi eba ilibya na yerwe chiriba ya kwa sevi ne supermarket yolizi kola chula wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza kayanzi ko you were granted the victory. Chola wange chiloto can come to reality. Castone melako, you were granted the victory. Oja wangula, womana somango tambu zevigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudokwe na tambu lirambita konevu. Gasasula peni chovola wana wangula. Mu Uganda temwali mu midali akiba yanduka ya tisa na wazungu yakula we kuberireta kune midali kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula ida mindada oyo ya chikuba waliwe vya musoba kevi muya vikola enyonji ya zibusa satellite ya zimba business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita Matthew Rukwia oyo ye hero ya ranji sebola te ya tiri ya bandube wachidyo kufira kudyute osadja wakadonda teye kalaka asa kanaka imba kako single mother atoba na abana bajaja mwe bale kulera basukuru.
abasomesa mwe bale kusomesa gwanga abafuza abateri atama ne bateseza abantu bye babatuma banadini abantu liowe myoyo mwe mtu yambo tukirize biroto bino anti chola wange chimoto can come to reality oli muwanguzi kastole melako. You were granted the victory. Chisoboka. Chola wange chiloto can come to reality. Wuna kurumoja chikuwa. Kastole melako. You were granted the victory. Anti, muganda wange vamu sibaka papula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole laifu kuyiriba. Nzendavide nakumu wapu kamingi. Olinyaku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishua one day. Njakungula. Kana kayimba kakogwa toba ne dunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signinga cheke. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo bukumingiriza no wenkanya. Bwendi kata kata matresi ne ngonde la kati nemete kumaiki nsomesa nkutabira. Chola wange chiloto can come to reality. Matu itaba yaye. Kastole melako. Yoku yimba te mwisete. Esewe kule mye. Chola wange chiloto can come to reality. Emono katufuga. Kastole melako. Matu ita kumikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.